Uganda performance etia Uganda so far tukoze bulungi nyo okugeza team captain mangati akoze bulungi tufunyemu obuze wa banafu ababiri yasinda sofuna obuze bwuna gear box wamiki okubanga naye afunyemu ko obuze bwuna driving software tusema nebaza abawagizi bonna abatindiza olugendo okuva e Uganda paka Lusaka Zambia Gomez Mbogasa Latif Gomez Gomez, Mbogasa Latif Gomez.